ate ye jeno Yoweri Tibuhabura Museveni ayinzo kugamba nti omukulu Bobiwine Kyagulanyi ya mufukide akagumba mukisakiro na ye atematu enkola egana chebaita pipeline oba okusima amafuta mu gwanga eria Uganda ne East Africa ayinzo kubanga omukono gwa Bobiwine gwalimu na ye ate waliwo ba activists matu abasisinkanye papa ne bamugamba ku nsonga eno chovola banti ate European Union yasazeewo ekyenkomeredde ne gamba Uganda esoke erindeko nkuletedde amawulire live ku PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga kumukutu kwoli nga bulijjo na gamba onyige akadako osoke olikinge video eno awosoke ojiwulire bulungi matu era tusobola kubanga tse tweyongerayo na mawulire agetolola egwanga eria Uganda nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda tubagamba mwe bali kubanga tse kumukutu kwemuli. Ate omukulu Bobiwine gacha agendera dala maso okulabisa enkola zona eza jeno Yoweri Tibuhabura Museveni munsi yonna na dala mu European countries oba ensi zino ezabazungu. Ate mwatu ensonga ya oiro oba eyokugana okusima amafuta eyatabudde jeno Museveni ne mujayo obusungu bonna n'obusunguyira. Ate mwatu yandibanga ate erimu abantu abalala. Mumbere no muwichi ewede olunaku olokusatu waliwo ba activists oba abalwanirira eddembe ly'obuntu mwatu bavayo ate ne bagendako wali mu Roma ne basinkana papa kwegamba babeko omanyi baina campaign gye bagezaako osinkana na ddala ba leaders mu nsi yonna ogezaako okubanyonyola na ddala ku butonde bano babayita aba climate activists abagamba nti risk za manyi nnyo naddala ebigenda maso munsi okubaako engeri gye ba degradingamu oba gye batemamu emiti oba gye bakolamu kwegamba ekintu kyonna ekyonoona obutonde. Abakulu bano bazze basinkana abantu bangi abanene ab'enjawulo nga bagezaako okubagamba bongereko eddoboozi lyabwe naddala ku nsonga ezo. Ate mu mbeera eyo mwe mwali ne bano abasisinkana papa ate mwatu ne bamugamba ku nsonga y'okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda ne bamugamba nti tugezaako okwogera ne gavumenti ne tugigamba ekikolwa ekyo esooke ekikomye paka nga amaze ofuna ofuna plani entuufu eyaddala okutandika ogasima nga tegagenda ku affecting abantu oba environment ekintu gavumenti kye yesamba ate mwatu bagendo kizuula bano ba activists nga ate mwatu gavumenti yo egenda maso n'okusima jino emiwatwa baziyite pipelines. So omukulu ate papa oyawulira ensonga eyo mwatu tetumanyi kikyaddako naye ate twagenze okuwulira olunaku olwokutaano mwatu nga abazungu mu European Parliament bwe basazeewo ekyenkomeredde nga bagamba jeno Yoweri Tibuhabura Museveni ne Uganda basooke balindeko okusima amafuta era ne balagira kampani eya Toto Energies ng'eno yo kampani yali ekutte contract okubanga etandika okusima amafuta ne bagiragira ekikomye mu bunnambiro ekintu ekyatabula jeno Museveni to an extent nti yavaayo n'agamba Toto yamukozesa contract kama lokola contract kati Toto evayo ne bleaching a contract yeyo mwatu eino kubanga emu compensating omusimbi ate yeti bwabula nagamba baino genda maso basime amafuta ate we bamalo gasima Toto eino kubanga ekola ki ya genda funa company endala egendo muyamba konga si Toto. So bwe bityo bwe bichali nenga fetu gamba likinga ku PROJOURN media era o commentinge endowoza yo.